I'm not going to be able to do it. Yes. An aged woman who has which her evening years. Yes. Because now Zara evening years. I'm 62 years. So Zali yetereze. Tumuranirira sister munana. Bonchao. Tumuranirira twawangude. Twebaza Katonda twalumeze. Tamwe. Mwamujeyo. Belinda fight. Okay. 12 October. Eh. Tugogao. Emissionari. Tinga yagalayo. Mushitege. I know kuja tumwe chipapula. Divorce. I'm a perspective. Nyamwa ngo banenga urake kibwa burungi nga newo kikaka eh kandi kinjo cha fikiri nacho kiri tu organic anko bako na cho yokera eh kitofu ebitu gatta katonda katondo ya ine bintu bya kutekera tekera mu mase so kubera na abantu myaka 25 nga teba kugatta ko no funo omu mgwa biri mu mukaga ate na kugatta ko bindi nyo ebikubisamu ne yabiri matano gwa de na abantu abamu kati ngamu abarudde ko mbufumbo kimanyi tobeya n'omusajja w'emyaka abiri n'ofuna ntambi mwezi mukaga nakujjako ennaku eriyo nayo nina gye baddi bakuyisamu so nebino ebintu ebityo ebikola ki webibeera n'obutakiba kiteketeke okuvaba katonda kulaba omuyimbi avayo ku concert nayambala ekyambalo kya patemu n'omulala nayambala ekyambalo kya patemu njaba case in point mikwaini bwesi ateka ekyofu mikwaini wa side endala naye namuteekako twabadde tuli awo lutalo yawanika kabako naye namuteekako lwaki kiriwo ekityo bwe mulowooza nga mmwe ba analyst sooka one right now ekitambula bwe ngoli mu Uganda ngoli muyimbi nga ne music yakendeera ngatomwe na burungi waliwo chance katonda ya baba imbi ba Uganda buli munna bitonde ndo mpenda na influence mu Uganda ya baba Bob Wine wakastoga ne wa mu 7 oba enya ne wagamba nze Bob Wine so mu kakanya went ogenda kuyola cent inda nato juzza abantu mu kivuru kyo government bajja kuwa cent tokola loss bajja gamba so tujja gula ticket tukole bitu bitu nacho na as long as something puts Bob Wine down they invest in it the government kwati bagala kuzimba bobwenyi mulala bagala bakume ku ono suva kati olinda nga kisenga nkera kumaca nengamba akoze kipoli festival ningende mama nabanja oba mu enyalem mamba sente suva kati kiriko kati sente awulira kuwambi bagala kati bwevite namanyi kibwa abanye wa mama on prime minister era ye muyimbi wa enyalemu ali official ayimbira enyalemu bwevite ate mikwaini yamanyikiddwa muganda Bob Wine watalina oluyimba lugenda kutambula naye kati agenda kukozesa platform ya mukulu we era ti tuwera agenda mikwaini abasinga bagenda genda butalabisa principal kyo kigenda obatwala naye nga in any case yali atateeka kivulu kyate kyetaagisa Yes, so kera ddala ndowooza nti ereno gye tulimu naddala kati ffe abaali bagoberera endongo gamba kuba abawagizi bennyininyini because basoma kuba nga batagitinda yogera ku media politics ne art byatuuka ebimiitingira ddala direct ebiseera biri nga art bamweyambisako katono mu kiseera kakalulu ojukira tubonga nawe project naye essaawa zino okuba 2021 nga tumaze okulonda
politics ne art bigenda webit kitegeza nti toina ange jogena kubera ngo byewala naye choice ebira ya mirundi ebiri otege kango otege otagetinze kubera nga centre zija mu government ah nga uyero ogamba kanje mase bajja kumpa ticket bajja kunkolera chona chino wemba nkozeros nagena kabire tata sale okitegira ndo kusaidia abana abalala bo amanyi bagamba gasigale mu bantu abantu baje batuwo mutwalo bawele mitwalo ebiri tujja katono nenga tuli contented nti nencha tukumone tukalia naye bano ebera wanu we ticket kastoji saza vote noga makati ngenze mu yero ngenze wa sale ngenze bichi omanya era kiberango kuri ekikere ono kulya ekikere nga kisava bulungi nyo because what is about backfire within there nadala abantu their mixed reactions towards nadala wanu side ze Kampala wanu wetuli nebyo bufuze ngeri bitambula kakati twali wongeri ya kubiye wala tushali yadde kirungi nyo leka bisaba zino kyekiriwo because mu art yeno mu mundongo mwavayo omuntu gobaita Robert Chagulanyi center mu principal najja mu byobufuzi okay. Yes watu leka awonga ensonga tezi tukidwako tetuma iwe bwako mebintu bya sari ne shakiku banange byako mawa baya ukana divorce ya luma chiche chitufu shakibu ya wangu akunde boy chao jafuna kubwenkanya atia so wangula nemuza koti ekigendo okuddako bana Uganda balindirire tugati bagamba ku fight ya fair Shakibu etuse nekazora angirira ngabona nekazora pita bana Uganda baje wandi bade kagenda back explode tugende breaking ya wala mauli da gajja bachari bombi bayo amari ku fight yenye ya Yo mutima gwo mukasera kubuyayanira chi okay so abantu bangi nya bayine enjegerezo mu bufumbo ngabali yolwa kasanfu nayo kokka akamotoka mafuta family ejira burundi kwambala butukola kutya nenga oli mu busibe okitegeera so tuchitwale nti mwalwanirira the sister sister bade mukitereze bachwa ke tuchete cha sister uri banange oli boy child sajja mugomevu sajja anja sabigu agena kuwa kazoa So zali yetereze. Samuranirira sister munna. Bechao. Mutuwanirira twawangu de. Twabaza katonda mutwalumeze. Kame mwamujeyo. Belinda fight. Okay. 12 October se. Tugogao. Emissionari. Tinga yagala yo. Mushitege. Anya kuja tumwe chipapula. Anya kuja tumwe chipapula. Divorce. Busa mwebeko muntu wa Burundi to snapping abantu bo lide Burundi olokuwa ino kuma mami
Katuli independent. Yes. We are getting independence very soon. Tuwa tuino kujira uo mwiri. Amina. Tugwa na awe, tuangula na awe. Amina. Kakatu wakireko kusista muna mwira. Tamale junior banange. Tuwa kade tuli yao. Ngabu audio wuzunga. Kadenu kadena. Tetamale joni omukulu. Kutawa mama. Mama laika. Walawa, na no mugenzi. Yagenda okufanga yevu mwomu kazi oyu. Tasaba senta alinga mayembe. Mama malaika. Na no mugenzi ya mwevu manga. Okusenzi ya kujambo vyani. Ya kwezi. Na inga niwe ziri. Nga omgulatuka netu kanyo gamba. Omkaza alinga jembo. Bawa uniliza senta mkachinzo funye. Oluma nyambu tamara funye senta. Nga omkaza akuba. Esimu. Katana kwa akubida. Okay. Joni. Mutake negwemba gamba bani. Yes. Kwewe mchala mama malaika. Actually, I'd work in the light skin, no news where I am room. No, your mother is Zana, Tramula. I don't know, I got a picture of you, Munangi, Namandu. How many of Namandu are you? Ah, never under the tent, you and the Judy. But Namandu are you? Mamma like a cacane, Tata Saliwadi. I'm not sure what you're doing. Only training for 24 hours, but after that, you know, choose is it? Yeah. It's been a bit of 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 a bit I know, Let us shoot you, man. And for a young idea, it's my new Messiah. I mean, I'm not going to be a junior. I know. But one, but
Naba mna kwetu nda betonda. Obyo basazi ojiyo nga betonda. I subscribe. Naga chonyo ye ono wanyupu jukira agala agala dzize na panama. Jagura he. Agula ku visa ke nda. Benga taga NUP nge chibina. Naso ezimu kongala zante kamkasera akazivu. Juni letu watu aluwangula. Juni ya msajja wa. Juni atani asoje akola. Yes, na itu arui miliamu wakati. Nitu wangula. Njaka na chongeni. Neru sirika. Atuwa wangula. Otuwa neru sirika. Tuwa wangula maru chiseka. Neru sirika. Tuwa wangula maru chiseka. Neru sirika. Neru tuangwa. Nona atainama. Tuwa wangula futu migele. Amina. Tuwa wangula. Tuwa wangula. Unabala mbuza.